Ate yonga bweri enkola y'omukulu jino yoweri tibwabura Museveni kwotadde n'abasajja be nti omuntu yenna ateekawo resistance ate ku nkola yaabwe baba balina omuyiyiza akatwa olwo naye akanywe akawulire. Essaawa zino nga wenjogerera eby'omukulu Segirinya Muhammadi naye tebinnatereera olw'ensonga nti essaawa zino yaddusiddwa olunaku lw'eggulo mu ddwaliro ng'embeera ye ate etabuse. Naye bifo nga tebannamutwala mu ddwaliro, omukulu ono yavaayo ku peegi ye emu ate ku Facebook n'agamba nti ekituufu kiri nti temumala ganywa kintu kyemusanze oba temwesiga bantu kubanga ate babawa ebyokunywa oba ebyokulya kubanga ensi mwe tutambulira ya bunkenke ng'era kigezaako okudipictinga oba okutegeeza nti omukulu ono yandibanga ate ayina we yakyamye ate nanywa ebitategeerekeka. Twalaba ekyatuuse ate akuwa mayiti famire yavaayo naye abasawo ne bamugyamu bagezaako kubanga ate omubiri bagwoza obutwa bwe yanywa bwali buyitirivu nnyo naye nga naye yeebuuza ekibuuzo kimu, obutwa buno nabujja wa? So y'enkola y'omukulu tibwabura woteekawo nnyo resistance olwo ng'ate bakusetinga abakuli okumpi ate ne baagala okubanga bakuwa obutwa obuyinza okujja mu budde naye nga embeera y'omukulu Segirinya Muhammadi tenatereramu yadde n'akatono akyali ku kitanda era akyapookya naye nga atwalabye kafaananyi nga kiragira ddala nti essuubi we liri ajja kuba akomawo eri abantu be. PROJOURN Media omupya subscribinga teweerabira ate tweyongereyo.